ndagire naye nga kikenya omusajja n'akwatange kkubo najja n'avuga emmotoka ye najja wano wabula n'otamuwaawo chance n'otamuwa budde n'otamuwuliriza wabula ne muwanyisiganya ebigambo biringa bisomo bbanka mbadde eno mpulira omuwalabula tomukkiriza kubaako kyannyonnyola kituuka wabula ayogera oyogera ayogera omuddiza ayogera omuddiza kye bayita omwami kye ki ne mukyala we yadde ayina ensobi avudde ewuwe azze wano mwogere naye toyina yadde akadde k'omuwaawo owulirira ddala ddala nga kigambo nakiyombekedde kyekikubukadde mu mutima ky'owulira ky'oyagala oyagala babeere nga batambula abavubuka oba abantu oba abakulu bagambe nakiyombekedde waawo muwala waawo nakiyombekedde nakiyombekedde wuuyo asomba abalenzi by'oyagala ani yakugamba nti nno omwana omuwala afuna ekitiibwa nga talina linnya lya mukyala gundi ani yakigamba gwe owulira nga bwe bulamu woyagala otambulire maama maama byonna by'oyogera nange mbyagala maama nange njagala okuba nti ntudde ewaka bwe nayingira obufumbo obwo olunaku nasabanga nga mukama nsaba onkuumire omusajja wange mukama nsaba onkuumire obufumbo bwange mukama onsaba ompangaalize wano mu maka gange naye maama byagaana omusajja yakyuka maama teri muntu yeegomba kulaba ng'ayingidde obufumbo n'abufuluma ffenna kyetwagala kubeerayo naye bigaana wabeerawo ensonga etali nsonga emu wabula ensonga eziwerako kubanga omusajja akola kino n'ogumiikiriza nakola kiri n'ogumiikiriza nakola kiri n'ogumiikiriza n'obeera mu kulumwa ng'obikkirira kukuuma bufumbo bwo obikkirira butaswaza be wamwe obikkirira kuwuza bantu bananjogerera ki ne maama ng'olumwa maama sigenda kubeera na musajja atambalaamu magezi timo kye yakola akimanyi maama sigenda kubeera na musajja alowooza nti nze okubeera nanga nnyamba buyambi maama sigenda kudda wa timo kubanga abakazi tulina ngeri gye tuyinza kulaga mu butali bumativu bwaffe kyovala banagamba bwe naavaayo ewuwe osanga anaamanya nti kati waliwo ensonga kiri serious omuntu ateetonda omuntu atakkirizaako nsobiye ye buli kyenjogera nze muba temuli makulu ne wendeeta nti okwemulugunya kwange timandaga temuli makulu ne bwe ŋŋamba ki nga kimmenya kinzita yandaga si nsonga maama sigenda kubeera n'oyo musajja ŋŋenda kubeera ewaka mukama bw'ali nsasira ne nfuna omuntu anjagala nenfuna omuntu antegeera omuntu ali proud of me omuntu ali wa famire yange ekitiibwa omuntu anampa ekitiibwa maama nja kugenda nfumba eyo ekirungi maama wankuza sirina buzibu ndi muntu mulungi maama wankuza n'empisa nja kugenda nfumbe maama nja kugenda nfumba ew'omuntu anjagala sigenda kubeera na muntu olw'okuba abantu banaagamba ki sidda watimo ndakire ndakire nsonga ki eyo enkulu ennyo ekulemesa okutuula ne bbaawo ne muwogera ne mugimala nga temuyombye buyombi nze ndakire sikkuzanga bulungi kudda wano kweyombekera nga bw'omanyi nti nnakkuza bulungi njagala otuule wansi oyogere ne bbaawo mukkaanye ekigaanye mukimale musajja onoomuggyawa ataliiko bbala lyonna gamba ebigambo muyina kutuula butuzi ne mubimalawo ne mukkaanya gwe ye embeera gy'oyagala gwe owulira oli mumativu n'ekyo emirundi mingi gye twogedde abatutuuziza batutuuziza naye bigaanye era ne tukkiriziganya nti ffeffe tulina okusalawo nga ffe emitima chansi nyingi ze muwadde timu bingi byazza nkola nze n'okufuluma njogere naye wanongazze eba chansi gye mba muwadde nga ndowooza nti oba leero azzeemu amagezi nga ndowooza oba leero agenda kwekuba mu mutima oba leero ategedde ensobize ne buli lwajja wane nayongera kuncankalanya maama ngenda kubeera ntya n'omusajja ng'alowooza okumpasa yannyamba buyambi nga tampa kitiibwa maama sigenda kubeera n'oyo musajja mukama bw'ali nsasira nenfuna omusajja njagala nja kugenda naye ewattimo siddayo kati ndowooza okiraba kati nakimera kifaananyi ki ky'omusiigira era agenda kwegombako ki
kyagenda okugamba nti abaaba yafumbirwa alina omusajja nange kankere ku makyanja gale enfumbirwe aye akuyigidde Thank you. Onkubidde essimu eza liitiriiti obadde ongamba ki kyogamba sinakukubira Farida okisussa nakugamba wemba nkwetaaga nze alina okukubira si ggwe kunkubira kale nina bye njagala okukugamba naye tonyiiga amazima gennyini nja kunyiiga emirimu we giba weegiri nja kukuyita naawe ekyo nkimanyi kati wekiba sikyamirimu obadde oŋŋamba ki ninaagookya ne mu maaso galaga nti lulwokya nina olwokya kiki okimanyi nti ono omwana patra saba anoonya namba ya angela oba oyo omuwala akolewa angela wange tekisoboka ng'abanoonya abanoonya kuki agitaddeko ne ssente ataddewo ssente patra mwennyini gwe mmanyi patra mwennyini oyo omwana asaaga ng'atandikirawo kyogamba nga ki ekigimunyoonyesa ayagala ki ndowooza ayagala genda kukolera waabwe I don't know. I just don't know. Patra asala agenda akolere wa Angela bw'okirowoozaako Justin nti okurosinza eddiro ogenza okukolera bali n'ova mu kibiina kya Ruth olowooza ayinza kukola ki ha nga we mmanyi Ruth banansimaina kumanya kuba at least akusaanyawo kuba yo mu bulamu bwe takkiriza kintu kigambo okufiirizibwa kyemmanyi ku Ruth kaki oba omanya n'abalala bonna balowoozanga ggwe oyo patro ali mu kusaaga ng'agamba biki mbw asala dde eri omuntu Ruth omuyita mmere yakulya omuyita wa bulijjo kati olowooza nti nnimba bw'oba ogamba nti ge mazima olugambo lwompadde ŋŋenda kwogeramukko ne Ruth tulabe ono omuwala ki tuyinza omukolera naawe nedda kati bw'ogambirawo Ruth nanyiiga nanguba ate ng'akunyiigira kuki badde manyi alina kuba musanyufu kuba weba information gy'otuwadde eri valid alina kwebaza bwebaza akusiima bw'ogambye kakati no ngeri gy'olaba nti nze ndi dihadi w'ekibiina ekibiina njagala ki standing ekibiina njagala kibeerewo weekubira pasi olaba kati nange mumpe ku mirimu kubanga olaba kati nayingira ekibiina naye ninga atakirimu yali nkola mirimu mirala banange emirimu weginaaba gize nja kukukubira naye tulina okusookera ku isu eno ebaddewo nina okusooka okwogeramuko ne Ruth naye ntiddemu Angela Patai nanga okusanga kati bansanyuke wankola ntya kyoyagala nsanyusa okulaba nanga okusanga sanyukidde nno ddala kati munnaye wadde wano nadda wano enyumba zonkyazikyusa nnyo nze sibeera mu nyumba kumala bbanga liwera kasana sula emyezi egisooka esatu egigwako kizigizaako mulala nkulwaki nedda mukwano zino enyumba zibanga ofiisi zange kuba mwetambuliza bizinesi zange ate kati oyagala buli muntu bamanyire mu kifo kimu ekyo mukwano mukyala omufumbo bwatyo si wateekeddwa okweyisa nina okubuzaabuza embeera yange paka lasiti kagamba ofiisi ezo zitambula leero ojja kunsiŋŋaana ennajeera lulyo nsiŋŋaana ebweyogerere onadda kunsiŋŋaana ekitemu kyoliba olyawo nti ndi kyegeegwa ng'olwonna mukazi omufumbo tadiringira mu kifo kimu munnange oyagala bankwate nzeze nkozesanga ofiisi zange kati gwe kyogamba ofiisi ezizo zigenda kubeerawo nga zitambula butambuzi mukwano nga sikyalubeero mukazi omufumbo bwatyo si bwatambuza ddiiruze
ne wano si wabi wandiba dosi gajadda lo ngenda mkwano kisha mazima walunji nange nfunga wasikiriza naye nga sera siri wakulwao tomanya no mwezi okujja wayinzo chukam kati katinga mbeda mchifo chimungu tulira we diruzange nga 10 eranga nesibao mulomba nkola ambasikola nako we wandiba mutofu ate munaki kantukira kunsonga kuba munnaye nyenzo okulawo kutukira kunsonga no ngamba yakala genda akavudde mpise kata jino kuba juice ya ato mwana sina mutera yo matasi nya nyino kufumba porridge naye waste munde kana embera no mtu wange mirembe ani atakuganya ye kati mtu leke sekwenda kwa mzee mfumbo mbo siso abukule msa dida chika nini tu watugama munnaye mfumbo tu watsoso waza bwe bubabu soka i first priority ya fe chendiko insonga enkulu mubyonna ojukira sente zinakuwa zinakuletera nenkugama anti waliwo azikuwadde ABCD nzijukira bulungi omwami yakumye omugwanga mwali omwami oyo ensonga enkulu yamukomeza awo yangambye nti gwe ayagala kwogera nawe ate nga ayinza okubanga si yadde time entuufu ey'okudda naye yakumyewo because of you Biri, ayinza kubisa zino sibya aliko. Ayagala mwogere. Gwe naye. Maaso ku maaso. Ng'abantu. Ate ne kyakankulya kino. Nze nange enkoye okubeera nga buli lwankubira essimu akumbuuza. Ne njogera kino ne njogera kiri. Oluusi nga ne bye nteekawo nnimba birimba oba okitegeera. Naye nga kiri beta. Nabasaba nebaga muzake mpemu obudde ngache singa okwagala kuteereza bufumbo bwange busoke butere wembwagala ate tebuna bakutereera tebuna kutuka wembwagala era mutandise okubeera nga mpugula soka ndeke tewali avuganye kuteereza bufumbo busitati mwe kutai musinga nimwogere ng'abantu osanga anakakana omutima ng'oyina by'omugambye gwe nga gwe naawe owuliriza biki byakugamba ate olaba okuva wano ne waali wayinza kuba nga tukwatwala bbanga ddene era bwe twogera bwe tutidda kikangaasa tujja kubanga mundeke nze gw'olaba mmanyi bulungi nnyo nti bba wange antambulirako oyo gw'olaba nnondoola buli bwe mbazze kati andabye nga ngenze eyo era tuddemu tutabuke tugenda kumulabira wantu walala wonna nti oba ogenda mu garden nze oba ogenda ku hotel ogenda mulabira wano mukubira essimu ajje wano gwe obanga okkiriza Nebajita nesonyi ulaji tafuna kubantu balala. Mufuni ilo mtu. Neda mkwano chayagala achima yori mwana mtu. Ensonga za mtima zibaza mtima lika kwe kuzakuza. Mbabanga ulio mtima gumobanja kwe. Mle mwa chance haku meeting ya mwogere. Mwogere ngaba. Mkubile. Mkubile ni mugamba yangu. Ok. Kalifu. Eh. Aya. Liso. Eh. Akatika hapo. Eh. Aziso. Liso. Yee sai sokura ba. Nange omaze no tuuka. Banga libadde kwanvu nga sikuchali nako. Nyonyo. Kutia. Je tuli. Yee bali ku. Kale ka. Hey. Ne mujiye bali. Kale mna. Emi ne mujitambula. Ndi mutu kitambuza. Sera chibadde chuma. Ya sera kabadde ka wambu. We wawo mbili mutu sisinkana. Ne Josiah enso bige ngendo kusala. Oyino kulubira ngo olambula ku mikubanywanyi bo. Nzize, mbele cha chizibu choli no kuruwane nyo kuhunzi jamu. Wangeza ako nango chivana. Na ye, chicha ganyi. Oja chinzi jamu mpole mpole. Nenga mba siku ilabide. Guli wange wakuchi. Ndi wano. Mchifoji agechino. Ne ya gali ya wano sina musibu. Kulaba. Naka nijiro keko. Mwe kwa tinake gino kwefa kongo. Ngomo, tuchitufu. Munnange okuva ebizibu byantuusaako n'abeera nga taliiwo. Nange nasalawo okubeerawo naye nga ndi mu kifaananyi ekiraga abantu nti siri bubi. Omukyala taliiyewaka ekyo tokikolanga. Gye buva ne gye bwenkana. Omusajja yenna gezaako okulaba ng'osiga ekifaananyi nga bw'ofuluma bw'oti n'ogenda mu bantu eri tebamanya nti nno oli bubi. Ebyangwako wabitegeera ebya mwana muwala. Bimanya. Mumbejja gw'olaba oyo yankola ekigambo. Nga bwe nakikubuulira. Omwana oyo gw'olaba namuteeka mu buli kimu ky'omanyi ekiri ku nsi. Namwagala. Ekisooka namusanga mu mbeera ng'embeera gy'alimu nga si nnungi nga bwe wagiraba. Gwe tuwamulaba? Namulaba.
nange ningati echo kubera nti nali bubi sigenda kuleka yo kubera manze muteka mu kyenjakala nenwana bwezi zingirire tewali wo kintu kirungi kyomanya kiri ku nsiku nuke siwade mwana muwala we enviri enungi gwezo manya ziri ku nsi abakyala ze basiba bwezi genda okutuuka yasooko kuzisiba sente nenzimu wanade nazibaliba nasiba esimu enungi gyomanye enungi eri ku mulembe etuuka ebeerako omutindo guliko gyakula gyakwata engatto enungi n'engoye enungi buli kimu nesikoma ku ekyo neewaabwe n'ensigalayo ngamba labirira ngamba vujjirira ne muga atwala zino twalira maama twalira baganda bo okitegedde nendowooza nti munnanga agenda kukola ki agenda kusiiba yansasulamu kimu kyakungamba nti nze ngenze olw'okuba munenyezzako ku nsonga gye nnakugambako ey'okuleeta wano omuntu ne simutegeera ye nandaga nti anyiize nnyo ate owa ebbeeyi neerabya nti ebbeeyi eyo gyalimu ate era nsobola okumukkakkanya nakka wansi naddayo gye yava kati ebbanga eryo lyonna lyonna ngeri okyali awo bw'otyo nze mbadde ndowooza mbajja tewali musuuliridde wali munoonyezzaako oba oli embeera eno eyinza okutereera kiina kye kigenda kukuggyamu ng'omusajja omwetondere wabaawo ebyasoba omanyi nina engombo gye mbadde sikugambanga gye nnafuna empya omusiru afuuka omugezi singa aba nga asirisa n'omugezi afuuka omusiru singa aba nga olulimi lwate talute sigamba nti w'oli naye jasinde takyakulabirako nti ebiseera ebimu twefuula abasiru eri abo be twagala okufuula okulaga nti bo be basiru erife ng'olina kyoyagala wekkakkanya n'ofuna kyoyagala tewaliwo kintu neki bagamba bofiirwa tosula ku malaalo ku ebyo byonna byeyogedde tekuliko kintu nekimu kye sikoze nasooka ne mpayo mwana muwala oyo chansi ne ŋŋenda mwetondere waka naye yandaga nti nno kengenza okumwetondera ate kati ngudde nnyo akatale nandaga nti no tandabawo buli kyemunyonyolaala tiyefudde wa bbeeyi nnyo sooka ogenda wetondera omuntu simanyi wetondera ani nengezako mugamba nti pulizi netondedde ggwe genda omuŋŋambire nandaga nti no tandabawo nayagala nfukamire ku maviivi neŋŋamba nti bw'otova ku mulungi ofoowoza n'ogumira ogw'omwobeerewo bw'otipaka ani ndi musiru nze nga nsobola okubeera muguno oguyumba ne ngubeeramu nga guliwe nguntunuulira guti nateekawo dda akaana kawala wangi gwe tomanyi kiriwo namukubyeko ekibaati namutaddeko akaana kawala kali akakabedo kali awekatyo timo konna kayingirira kati kaasiba kalina enduyi ekitooke kati nokwagala bigambo byo byalwala sawa kalinga ndyakitokati bautibi kati era gwe naye bw'onookalabako ojagamba nti mumbejja genda era essaawa yonna weeteeketeeke kwambala kanzu kugenda okumperekera leero nno ndabise nga sirinnye mu kimu naawe timo togenda kubeera ng'owasawasa buli kiseera buli kiseera onaabeeranga mbidaala makanzu kukomba ndagala mbu mpombo mwe balikulisiza n'ebiku eno bana enkulusayi munganzanyisa okulaba nange nsanyisa okubasanga olunaku lugenze lutya lutambudde bulungi nnyo era nga muntaba ate olulogo tuli bulungi mbalaba nina omwana wa tusuzi wuyo nanyini maaso wabula samu suzi nza kambale kemuko ki kyogamba ti lwakyogenye muli bantu bakulu na bantu bakulu mwina okubaako byemunyumya ng'abantu ate kati nze mba mbeerawo nkolawo ki mbu obeerawo tetunyumya nedda mukoma wano mwogeremuko ng'abantu ali tokisussa nabulabusibubisibuwebalikulabika bulungi webali kusiima wena amaaso gali gati onyirira bambe mukwano munange nno suzi zize nkugoberera folowinga ndowoozaera okimanyi bulungi nga bwe nasindikako ne tiketi ogyetusinkana emalaysia
n'otasobola kujja. Naye ne ngamba tekimmalidde. Muntu gw'oyagala olina okulemerako n'omunoonya. Munnange Saimo, obubaka bwo bwe wabuweereza nnabufuna bwantuukako bulungi. Naye saasobola kujja olw'okuba nti waliwo ensonga ezannemesa. Manya ebbanga lye wabeererawo oba lye nakulabiramu, olina bingi nnyo by'otamanya ku nze oba bye saasobola kukugamba. Ng'era mu kyo, ndi mufumbo. Yeah. Ate nga siri wiringi kwesonyiwa musajja wange olw'okuba nti nfunye omuntu omulala. Cause bino ebintu yes, tubikola oba mbikola naye sigala nti bye mpangaliramu, bye mbeera nkola obulamu bwange bwonna. No. Bijja for a time nebimala ne biggwawo. So, nali sobola kutambula kujja nga sirina kye ngenda kunyonyera mwami wange nti ndazeewo. Yeah. Kati ndaba nga kiyinza obutasoboka ky'oyagala. Nkitegeera ky'ogezaako okugamba. Neso ze njagala omanye ekigambo kimu. Omutima gwange gwagala ggwe. Oba oli mufumbo, oba toli mufumbo, omutima gwange gwetaaga ggwe. Kyevola banzize nkobera ne nkunoonya ne nkola ki buli kimu ekyetaagisa. Ate nga ndi ready okukola buli kimu ekisoboka okulaba nga mpangula omutima gwo. Eky'obufumbo nkitegedde oli mufumbo, naye mu maaso eyo ojja kulaba waawo oteekeddwa okubeera. Suzi, njagala ombuulire ekintu kimu. Bintu ki bye weegomba? Bintu ki by'oyagala? Ki ky'oyagala? Oba oyagala kugulira Range Rover, oba oyagala kugulira V8, MG, oyagala kugenda Miami, oba gy'oyagala okubeera, ndi ready okubikolera. Naye ng'omutima gwange gwetaaga era nga ndi ready okukola kyonna ekisoboka. Ndi ready okukola kyonna ekisoboka mpangula omutima gwo. Gweyogera bwogezi kyonna nti kino kye njagala. Ndi ready okikola ku lulwo. Ensonga zo nzeewulidde bulungi nnyo mukulu Saimo. Naye nga bwe nkunnyonnyodde nti ndi mufumbo antisuubira kubuleka. Maybe nga nkirowoozesaako nnyo. But as for now, kasigaza obufumbo bwange. Suzi, waliwo ebintu ebiteetaagisa kulowooleza munnyo. Katonda bw'aba aleese chansi yo, ofunye omuntu asobola okutuukiriza ebirooto byo na buli kirooto kyonna kye wali olowoozezzaako, kye wali olooseeko, nsuubira decision wali gikoze n'okkiriza n'empangula omutima gwo. Bw'onaatuuka maaso eyo, ojja kwesalirawo wekka. Olaba watufu olina okubeera mukwano. Kale,